This is Rock and Chill already in the danger. Omuganda agamba nti eta sima ebula ajua na yenga Phiphie nsima nyo nsimira dala vye mwukwalira mwena mwena mwebali kusubscribinga kuchana yafe mwebali kulikinga mwebali commentinga kwe gamba mwebali kunzizamo manyi nsima nyo nsimira dala mwebali kuviewinga bati mkamoli na mwe mbatumi deko mwebali kuanga ate mwela yona yene mberanga mwekanya ebigenda momaso ku ground muda chikeno mbaniriza kwa kufifi jaya idhanyis anka tinga ngambanti mkola chamba nyinyo nyini dala yona jemu sinzira kuanga ate mwje kumira ko guato neva kuwa nga otwe yunga kwa mkwano vino vyo suwa vila nga te o subscribe nga tunge na kuwanga ate wejusa yes kuluva nyuma ruwa ntu hao kuwanga wage na maso kumbu zaivu zevinje kumukulu amanyidua nga Khalid Al Ameri ngeze maso kuwanga ate nonya area fayo vyo gugo inzo kuita biography we wenche ni mbiranga mbikunganya mbikule tele tuongiro kuwanga ate tuvinyo nyoka tuongiro kumuma nya evi mkwatako evi tono tono hatengano kuiga betu higa tele davu tele zimbire nga te ntandika okumuku soso tolera mwana tu tuongiro kuwanga atu nyumira Amanya gefe nangera bwe tugawulira ye mwana mulenzi amanyidwa nga Khalid Al Ameri edangono yazalibwa mu mwaka gwa 1988 enaku z'omwezi nga nyaho omwezi gwa July gwite ogwa musanvu we tunatukira mu mwezi gwa musanvu mwaka guno omukuru nagenda kubanga te aweza ejobu kulu asatu mwesatu ono yazalibwa mu kibuga echa Abu Dhabi mu United Arab Emirates eranga kitawe musajja mu Warabu we wawo nga te mama we muchala mu Scottish okuva mu gwanga erya Scotland kigambibwa nti mama we ne kitawe basi sinkana ya eyo ngatata we agenzo kubanga ate akakalabya emisomo mugwanga eryo erya Scotland bwati onaveranga ate amuperereza okutusa bwe bagena maso kubanga bakanya erango luvanyuma ruwa kukanya bano basarawo baberenga badda mu United Arab Emirates baberenga basetolinga eranga we batyo bwe bagena maso kubanga ate befunira mwana mulenzi oyo amanyidwa nga Khalid Al Ameri. It all started when my mom met my dad and they fell in love and they had me. Hi, I'm Ryan. In my life, it's kind of crazy. Yes, ngera abantu abalala bona mwana mulenzi ono yagenda maso kubanga ate akakalabya ebitabo eranga kigambibwa nti high school ye yajimalira wali eri mu kibuga eche Dubai ate bwatyo yeyongerayo oluvanyuma naberanga a graduating awo wenyini mu UAE eranga yakola bachelor's degree mu engineering ate awo oluvanyuma yatandika okufefeta akalimo era bwatyo naberanga yeyunga ku ship company emu ezo meri ezibera zikola ku mazzi ezireta ebyamaguzi wabulanga ate eye meri yali ya specializing mukubanga etambuza gasi eranga emujja mugwanga erya UAE ngemutwala mu Nepal wabula kigambibwa nti heyo yakolayo emyaka ebiri joka naberanga ate avayo Mwichisere choche nyini weya sisi nkanira mchala we amanyidwa nga Salama Muhammadi. Eranga chigambanti ono kumusisi nkana ya itida mukwano gwe. Ochitegera Khalid ya itida mukwano gwe okubanga asinkana Salama. Mukwano gwe of which yali married kusista wa Salama. Obo mfuna bulungi mukwano gwa Khalid yali mulamu wa Salama. Omfuna sonno haono evi atandikira Khalid hurama lukuba maso kusalama. Na gamba nti wano sivao wanyo wawo. Eranga chigambi wanti ya sabidao akanamba wabula ngate mwana muwala akanamba yakamuma ngera bwomanyi nti tezifudde adda na lusogo mwana mulenzono yagendera dala maso okwekazana wandika enamba yesimo kukapapula era kigambibwa nti bwatyo naberanga ajikwanga mwana muwala ne mwana muwala teyagana bwe batu nebatandika okubanga ate bewereza obu message enkola eyo bajiberamu efanana ko bwetyo okumala emyezi ena mirambirira kyaddaki bamala nebatandika okubanga basinkana era nga badetingira emyezi ena joka bwe batu nebasalawo kuberanga munange Bewasa. Abantu muddeyo ne mugamba nti okwe dettingirako ebbanga tono omuntu oba tonaba kubanga omwetegereza bulungi nnyo nnyo ekyo olina okumanya. Ebintu bya laavu bizibu nnyo nga bw'okiwulira omuntu oba omulabidde weeks bbiri oba omulabidde emyezi emeka anaaba omuntu wo aba muntu wo muddaawo ne mudda ku baana b'abandi mbu ndi mukumala mwetegereza mwaka mulamba ne muyingira ogwokubiri wetegereza muntu Salama wuuyo yetegerereza Khalid emyezi ena joka bwe batyo ne batandika okubanga ate munange ekintu kifa bakula nsonga nizibanga zidda kudala erya madwasi awonno bakugamba nti mu mwaka ogwa 2011 ababiri bano nga bamaze okubanga ate bakwataganira dala bulungi beyongerayo mu gwanga erya USA mwana mulenzi ono giyagenda okubanga ate akola MBA okitegera naberanga asoma videography eranga kigambibwa nti okwo yagenda maso nagatirizako courses endala eziri mu line with media era oluvanyuma lw'okumaliriza okusoma bakomawo bonna ne babeera mu ki mu UAE era akaweta aho ne bakasibira dala bulungi okitegeera ne mwana muwala oyo
Awo we yagendera awatemu nange mu mwaka gwa 2016 nasalawo kubanga ate yeyunga ku CNN bwati abelenga ate atandika okukola iwabula kigambibwa nti eno ya signing ayo contract ya miezi ebiri joka olwensonga nti program je yali assigninze ko contract eyo kubanga ate akolera yali yakubanga ate etwala kabanga ka miezi ebiri joka era olwagwako mwana mulenzi ono akalimne kabanga akagwawo awo no byatandika okumusobera olwensonga nti yali yetaaga akasimbi okusobola okubanga alabira family ye kuba ekintu kyali kimaze okubanga kigazuwa nga family egenze maso okubanga ate ekula bano nno nga ate balina abaana babiri abaana bombi balenzi bamutuma Khalifa sigamba magato wamwe atengo muto bamutuma Abdalla edanga Abdalla ono aina embeera etali ya bulijjo aina muko engeri y'ekikyamu ku mutwe omwana waabwe oyo edanga recently bavayo ne baberanga bagenda ku social media platforms zaabwe ne bategeeza eggwanga nti munange olunaku oba omwezi guno ogwokusatu gwabalwadde ba autism oba kitegeera bwe bulwadde mwana mulenzi oyo bwagenda maso okubanga ate awere nemba nabwo edanga bagamba nti bagenda okuzuula obulwadde obwo nti abulina mwana mulenzi oyo nga awezezza emyaka ena jukira nti abalwadde ba autism bakugamba nti otandika okulaba signs zaabwe ng'omwana alina emyaka esatu kati nno bo bagenda okukizuula ng'omwana alina emyaka ena kyekizibu omwana waabwe oyo China naye nga bagamba nti munange bagezezzaako okubanga bayiga ebintu bingi ku mbeera eyo ey'obulamu omwana waabwe gye yabateekamu olw'ensonga nti omwana ali bwatyo aba yeetaaga keya y'amaanyi nnyonyini ddala embeera ze teziba za bulijjo nga ez'abaana abalala so no mu mwaka ogwo ogwa 2016 nga bwe mbadde nkunyonyola nga contract ye emaze okubanga egwako ne CNN era nga kigambibwa nti yali agenzeyo okolayo nga munnamawulire era akaseera kali katono nnyo n'abeeranga ayabulira yasalawo atandika okubanga ate akolako ne media channels endala naye ebintu ne bibanga tebigenda bulungi yatandika okitunulamu nga yeetaaga ensimbi eziwerako okusobola okubanga ate addukanya obulamu bwe bwatyo yasalawo atandika okukola videos ze abelenga ate munange aza uploading obo lyawo zinamwa akasente kinte kya malatine kibelenga kituukirira mbulamu bwe bakugamba nti omwami ono kamera jasokera ddala okozesa mbulamu bwe mukyala we yajimugulira olw'ensonga nti yali ayagala nnyo emirimu jabba n'abeeranga ate amusupportinga so nno mwe muddaawo nga muwoza nti sente ya kikyala mwana wuuyo yabalaga level yagulira bba kamera jasoka okubanga ate akozesa mbulamu emutuusizza paka wano waali ndowooza okiraba cause passion gy'alina eri nnyo mukola video ze bwe batyo yatandika okubanga ate akola video ze n'atandika okubanga ate aziteeka ku Facebook jiji yali amaze okubanga ate a creatinga yatandika mpola mpola nga asagera nga yatandikira eyo ku Facebook wabula kintu kye kyagenda kikula mpola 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 era nga ono wenjogera ali ku social media platforms zonna ali ku TikTok ali ku Twitter ali ku Facebook ali ku Instagram ali ku YouTube era abaze bamufollowinga muze mumulaba okwongera okutangazamu mbikuleetedde nga ku Facebook ayinayo 1,000,000 ez'abagoberezi gwe ziwandiise nga 6,000,000 ate nga ku Instagram ayinako 1.3M gyewandiise 1,000,000 ey'abagoberezi ndowooza olaba social media platforms ze zonna zitemera mu 1,000,000 ate nga ku TikTok ayinayo 2.8M gyewandiise nga 2,800,000 egy'abantu abamugoberera ate nga wano ku YouTube hainawo 1,000,004 yeyo 1,400,000 egy'abantu agenderera era nga bakugamba nti ono ku YouTube buli mwezi yekolera ku nsimbi ezitakka wansi wa dola kakaga okutuukira ddala kukenda era ngezo bw'oba ozizizza mu ze Uganda singa dola ebeera ku 13,600 abeera wakati wa 2,200,000 ku 3,400,000 buli mwezi naye ng'ate ezo tekuliko za bulango bwagenda mu maaso okubanga ate akubira ensi ye jukira nti ono akuba obulango obw'enjawulo omuli obulango bwa gavument n'obulango bwa companies ez'enjawulo naye ng'ate bakugamba nti singa oba gasse wamo net worth ye munange abalirwamo esente ziwerera ddala ddala bilioni 2 n'ekitundu that's 2.5 billion buli mwezi that's his net worth mwana mulenzi oyo gwolengera awo bwatu byasalawo kubanga ate akikwasaganya naye nga ate bakugamba nti okwo tebataddeeko sente zagenda mu maaso okubanga ate asansanya mu bifo ebyo gy'abagenza okwatira vidiyo zezo koze ebifo ebisinga mu Dubai bagenda mu maaso okubanga ate bamuchajinga sente gy'agenda okujja
kwatira videos zagina maso kubanga ate atusa ku bantu ono muchala we gwetuma nyo bulungi ennyo Salama Muhammad omuchala ono modo mulambirira yes eranga naye akoleddeko companies ezenja ulo okugezanga company ya Nevia kigambibwa nti ono yagena maso kubanga ate ajikolerako mwana mwaluyo eranga alina edduka lya jewelry omuchala oyo mu ya specializing ajatero kubanga ate akakalabiza ebintu bye awulanga ate bakugamba nti videos zino zibagena maso kubanga abatutusako ziyizibwa ye mwenyine solusi ne muchala okubanga ate amongeramu ko ku magezi oba ku plan awantu awamu oba ewalala mbana Uganda banji tugenze maso kubanga tutegera omwami ono eranga tumutegerera ku video eyagweyinga viral eya mwana muwala Sarah eyali made we na yenga choino okumanya nti oyo si made Khalid gwasoso kubanga ate akozesa aze akozesa ba made zibanji eranga enkola ye erinti agenda mu maso nokubanga ate achalira ba made zibano ewaabwe jibakula chiji babazala we wawongo kusingira ddala abadde atera kozesa ba made ziba Philippine erango omukisa kuluno munange gwagezako kubanga ate gugwa e Uganda that's why bana Uganda abasinga twamtegede kuguno mulundi abasinga babadde tebamumanye Onembela enene isaye egena maso kubanga ye wonyisa abantu abanji ye muntu ali free atenga ye muntu ayagala ennyo muchala we bulichakola achikola ne muchala we bulichakola achikola ne muchala we eranga bakugamba nti ono ye mu bulamu bwe asoso waza nnyo muchala we okukira ekintu ekirala kyonna kunsi ye mwana mulenzi oyo wabula ate akugamba mu bintu byakola ayagala nnyo okujjawo ekifaananyi ekibi ensi yonna kyagena maso kubanga ate portrayinga ku bantu bano abawarabu jugira nti abasi ngobunji tubamanyinga abantu abemitime mibi abantu abakambwe nnyo abantu abateriranika obokitegera abantu abatemusonga embera zaabwe ziri awo abasingo bunji wetu twagezaako kubanga ate tuzitegera naye agamba nti kino agezaako kuchikola oba yeisaako muneisa efanana bwe tyagezaako kutulaga nti munsi waliyo abawarabu abalunji waliyo abawarabu abataina mpisa mbyo bana mitima mibi era nategeza nti ngera bono olaba ensi yonna sibuli omu ajirimu nti mulunji ate sibuli omu ajirimu nti mubi. Kino no kyewunyisa banji olw'ensonga nti abawarabu abasinga baba manyira okubanga berikirira baba manyira okubanga embeera zaabwe tebalabikira nnyo mu kamera era abasinga abakoleddeyo mbategera bulungi singa ogenda maaso n'omukuba ekifaananyi oba n'oteeka abaana be mu bifaananyi bintu nti webityo video oyinza n'okusibira mu kkomera naye ono obulamu yagezaako kubanga ate abusimplifyinga n'abukyusaamukko wabula ng'ate okuddako ku luyi eno ekyamulese oba ekyamuleeta mu ggwanga lya Uganda kwe kubanga agenda maaso kubanga ate alaba made way oba eyali made way yamukolera emyaka mukaaga mirambirira waje yasibuka waje yava era nga bwe nkugambye nti bwaze achikola era ng'ono yagenda maaso n'okubanga ate afacilitatinga embaga y'oba omukolo gw'embaga ogugenda maaso okubanga ate gulinza bannayuganda banji nnyo okukamala eyo emboozi entonotono gye nsobodde okubanga ate nkuleeterayo ku mwana mulenzi oyo amanyiddwa nga Khalid Al Ameri bwebwo bulamu bwe bwatyo bwasobola okubanga ate abutambuza eruyi eyo era nga bwatyo bwayimiridde kansuubire nti sikoze bi olunaku olwaleero munzikirize mbeere nga mbasibula muddakiika eno oyo omulungi atakumira mpeera abeere nga abankumira naye kyensinga okukkiriza nti akubye abawarabu bangi akavulu n'ekikolwa kino ndowooza nabo bali eyo batunula mbutuufu ne babeera nga ate beekubako mu mitima bwe ntyo bwe nsobodde okubanga nkikola nsigadde nze Phiphie.